Nkwaniriza omulungi ampuliriza kuzula Uganda. Erango lunaku lwa leero tukomyawo ku Zuula yaffe eyokuna eyakatabo ka Mbayiwa Bamukwata amataayi. Essaawa ennya bwe zaawera, Mbayiwa yatoloka ku mulimu n'agenda mu banka obusente bwonna n'abukukumba ku akawunti ye, n'adduka za mbwa asasula eddola. Ate ne yebbayo mangu nnyo n'atandika okutambulatambula mu nguudo z'omu Kampala, ayisizeewo ku budde. Yagenda nga bwe yeekebera mu ndabirwamu ez'omu madirisa g'amaduuka alabe bw'anyumye mu byambalo bye. Yali asazeewo dda nti mukama we bw'anaamusangiriza ajja kumulimba nti omusawo yabadde n'abalwadde bangi n'alwawo okumutuukako kati lw'agenda okumulaba. Ku ssaawa 7 zennyini Mbayiwa yayambuka ku wooteeri eyitibwa Elite, yagenda amameeme gamutundugga ng'alowooza nti oba nno ndibassa anajja oba tajje, era nga bwe yeebuuza n'engeri gy'anaamutwalamu oba anaamulengeza, taamusiime oba by'anaamukolera by'ataasiime. Yagenda okutuuka mu kisenge ekituulirwamu abagenyi, yasanga ndibassa yagguse dda, alyawo ne banne abalala 3 banyumya. Muli yalowooza nti oba mikwano gye abasangirizaawo, yasooka kubeebalama n'asalinkiriza n'agenda ku kiyigo okwekeberako katono mu ndabirwamu alabe obanga amapeesa ge gonna ag'essaati n'ag'empale masibe bulungi, era obanga tewali buntuntu bugudde ku ngoye ze obuyinza okumuswaza. Bwe yalaba ng'ali bulungi kwe kutambula mpola ng'alaga ndibassa ne banne gye baali. Bonna bamwegeka amaaso kaabula kata bamubuzeeko n'entambula ng'alowooza nti osanga aliko ekitali kituufu kye baali batunuulira. Bwe yabatuukako n'abalamusa ne ndibassa n'atandika okwanjula banne kinnoomu. Omu nga ye Keeti, omulala nga ye Aisha, n'owookusatu nga ye Naatu. Baanyumyamu ebitinga biibyo, Mbayiwa n'agamba munne bambuke waggulu gye baliira. Ekyamunzimuukiriza kwe kuwulira nga ndibassa ayita banne bonna bagoberere. Baayambuka. Mu kiseera ekyo Mbayiwa n'awuliranga gwe bakubye omuggo gwe bayita tonziriranga, kubanga mu nsawo ye yalinamu ennusu 6 zokka ze yali amanyi nti zaali zijja kumumala bulungi nnyo okuliisa abantu ababiri ye n'endibassa. N'ateebereza okukyusa wooteeri bagende mu ya ssente entono, naye nga talaba bw'anakyogera, ate ng'alaba kijja kumuswaza abeerenga eyeeragiddewo nti talina ssente. Nga bwe yali tayogerangako na bawala abo bonna byayogera okumala gagubirizibwa aleme kulaga nti gamwesibye byamubula, n'atambula kasirise abawala nga bo bagenda banyumya ku byabwe. Bwe baatuuka mu ddiiro ne bafuna emmeeza emu ne bakalira bulungi. Omuweereza teyabakandaaliriza n'abakwanga mangu akapapula ak'olukalala lw'emmere eyali efumbibwa ku olwo. Bonna bwe baamala okukasigako eriiso ne batunuulira Mbayiwa, ndibassa n'amugamba nti byonoosaba naffe bye tunaalya. Mbayiwa kwe kulimba ndibassa nti tekiba kuba nti nabadde nkulaganyisiza okukusanga olwaleero, sandize kuba mwattu omubiri gwange tegweyagala bulungi era mpulira olusujjasujja, ate nze kasita nfunamu omusujja basaagalira ddala kulya. Awo abawala bonna ne bamusaasira naye nga tebassaayo nnyo mwoyo, ye n'abagumya n'abagamba nti buli omu alagirize ky'ayagala, wabula ye ajja kuba beesabeesa nga balya kyokka buli kye baasabanga. Ate Mbayiwa n'alaba n'omuweereza nga akiwandiika. Muli yawuliranga ddala nga gwe bafumita akaso. Yabuuza ndibassa nti kabbiya tiyeesi Mbayiwa
Mbayiwa ate yandikoze ki nga bawala bamaze okwewendulira bakkiriza okunywa bia n'awenya kumuweereza bwe yajja n'asaba ensimbi za bia alyoka amuleete essente Mbayiwa n'aziggyayo ennusu ennungi wazindaba 12 za chupa 4 naye nno lwa kuziggyayo kyokka nga si aziggyayo anti muli nga bwe yeebuuza gy'anajja ez'okusasulira emmere nga talabirayo ddala ate ng'atya okusaba okuyambibwako abawala yateebereza okubaddukako ate nga tayagala kufiirwa ndibassa ne gamwesiba ng'ayombera gy'asakira yali akyali ku ebyo omuweereza n'amuleetera akapapula akabanja ssente z'emmere abawala gye basabye olwakatunulako n'alaba nga zaali ennusu 9 ekijjudde bweddu omutwe negumwetawula yeetakudde mutwe yeerumyerumye omumwa ogwa wansi asizza n'ebikoowe ebirowoozo bimwetippye ndibasa bwe yalaba ng'omuntu we afuukidde ddala nnyo kyeyava amubuuza nti Mbayiwa obadde ki Mbayiwa n'amutegeeza nti omusujja gumunyiikiridde ndibasa n'agamba nti kakubire takisi essimu emudduukirire emuzzeeyo eka oba emutwale mu ddwaliro mundaye Mbayiwa n'agamba nti ha eyo si entumbi gy'owulira okudda ku njovu yasiriikiriramu katono oluvannyuma n'azuula amagezi kye yakola kwe kusaba ennamba y'essimu yandibasa bwe yagifuna n'ategeeza abawala nti agenda kupangisa ekisenge era nga tugenda batukomaano ku ssuula yaffe eno era nga nkusaba alabye commenting subscribing ku eno channel tapping ne ku notification bell era ng'eno essuula yennyini ogenda ba olindirira ekitundu ekyokubiri ku eno essuula yaffe eyambayiwa w'abayizi.